Nzenga sentebe wechalo ngenda tula pako obudde bonna tewali kimoto kachikirizi wenda moto kaziti siti uliyo mafa na ichizibuche yika chikumi abili za asoba dokutu na ya wanawata wazana yika kumi kasasiro watu retera biyaji feka matusa tulibubi tetukenda kukiriza chifundu kuja wafe kampade chijugobi ya walala wuna na wano chijugobi yao awalala baba gobi ye ntibali kumpi nolutobazi amaziga na gava mukazambi gajja kuyingira olutobazi gayingire nnyanja ate na feke ekimu fe wano tetutuma bisaaniko fe bisaaniko tubisotinga nga we mulaba ne tubikola mu maniwa boba kyali ku concept ya landfill kino ekyalo tekinnatuuka ko mazzi ga midumu n'olwekyo ate abantu baffe amazzi bakyagajja ku luzzi kati we tuba tugenda kuteekayo wano bisaaniko wansi ngate oluzzi luli wali tuba tweraliikirira nti Richards amazzi gano ag'obutu agava mu bisaaniko ate gasobola okugenda ne gacontaminating amaki amazzi n'olwekyo twagala ba minisita balabe twaliyagadde nnyo bayamba naye tusobola kuyamba by'otalina you know we don't have capacity to assist as much as we would have loved to assist these people. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.